taganyizamo anayitukomyewo ku mpewo Robert Mutebi nanyini field ndi ne timu bwe tutambula okubatuusako abutya abantu be bayita mu lockdown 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 emirundi egyo gyenjizeemu oyinza okwesanga nga gye mirundi a president gye yakatwongezaayo yatwongeddeyo endala 12 mwolumu titumanyi kikiddako naye nga z'okuzongeza zongezaayo afe ogwaffe gwe wenna ali gy'oli kwe kutuusaako butya abantu ab'enkizo abantu ab'enjawulo n'ebintu ebyenjawulo ebibeerawo nga tuli mu lockdown olunaku olwaleero ŋŋenda kubuuza Joseph Kato ŋŋenda kubuuza Joseph Kabenge ne Geoffrey Mugerwa ekifaananyi ky'omulenzi ono bw'okiraba ŋŋenda kusooka na mulenzi ekifaananyi bw'okiraba oyinza okumbuulira nti ono mwana wa gondi bw'okitunuulira Geoffrey Mugerwa Kabenge ne Kato Mweba Sports bwe mutunuulira ekifaananyi kino musobola okugesinga nti oyo mwana wa gondi kale ono mumulabyeko kamuleke waliwo ekifaananyi ekira kyo bwe mukitunuulira musobola okumanya nti ono gondi oli mulenzi ono muwala Kabenge Mweba Sports ono ani gwe mulaba ssaawa zino ako ka challenge eyo Sort TV bwetuti bwetukola mwe mulabye bulabi kifaananyi kaakati mu kiseera kino munzikirize ŋŋenda kubanga ndeeta omuntu agwenkyalidde olunaku olwaliro abalabi baffe aba Sort TV agenda kubanga atubuulira butya bwayita mu lockdown angambye nti lockdown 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 eze yeeyongerayo ati kumpi oba tuli mulundi gwa kumeka ati tumanyi nakumanya na ffe ku Sort TV nga buli kimu tukikutuusaako nga bw'oyagala okubanga okiraba leero ndi mu nkambi zaabo abasatu be njogeddeko Kabenge Mugerwa wamu ne Kato leero nsenze wamwe gwe mbaleetedde yeyoyo gwe mulaba kati omukulu Hassan Waswa Mawanda Biruma amannya alinanga 8 Hassan tusanyisa okulaba sanyisa nange okusanga omulangira Sort TV amina nkuyite mulangira nkuyite hasani nkuyite mulongo nkuyitana onango wawo neri omulangira lisinga obukulu eri omulangira lisinga obukulu webale print ngirabye print yoyo nesimanya oba ina mukapiro ono ate boy ona alina mu erokwange fujjo linji alina makutonotono alina ajja kuba kitufu Ono yandigenze mu bajita she queens. Ono. Akatusabe munanga abana bato tosa kubaka kakiche baagala. Kati omuleka na asalawo ye ngo omwana nala bakichana akola mu bukulu. Kitufu. Atuli butelevu ku Sort TV ensege na masono kula. Soko tufuzeeko. Tugenda kubanga tutandikira. Sanso nyo kujja okunchalirako ewange mukono era science ndi musanyufu nyo kubira ku Sort TV. No TV kuva ddanyiranje agaron genyumirizamu era ne n'omukulu Pastor Bugingo yampitako okunkyazaako ku TV eno naye nga saaliwo nga ndi eyo tuli mu mirimu but ndi musanyufu nnyo okujja era lockdown ennyamba ennyo ne munkyalira era mbuza ku bantu bonna bannayuganda abali mu lockdown sanyiza nnyo okujja ku TV eno onzijukizizza ati aba queens bajja ku church tewaliiko naliko naliko Ebasa miaka emeka era ni saazi era pasta oba jali awo oba sawo kuteka kabasa awo nakatusindikira munange mbeera munange nja sawo bera bongeza awulidde kwali akulaba atali aina engala empewo evu era munawe pasta waffe era tumwagala nnyo era nageza gamba mulangira jangu okime ebasa era ngenda nammwe abantu bukwasanyanyano n'abato abalala bali eyo bakola ku mirimu si bubi nnyo era mukama akyatukuumye asya omubiri we nkyaka gwotya guti kundaba bulabi mu kaseera bwompea togulaba abasawo twawanga mbajjawo abasajja bonda ate katwagala nkukendeezebwa ate bampiteko wano omubiri ujja nkola bwe kaseera nkola nkeera ku makya nendya ddaaku yange saawa emu nenkolamu nenziroka mu kaalo wano nenzira ewakane neewummulira lockdown yansanga mu Kampala nali naakakomawo kati mu kukomawo awo wayitawo no za wiiki nga 2 ne batusiba koozi era eri mbere yali yatabukatabukamuko ne basoka ne bayimirizaamu so nze ne mbasanira nga kati oba tetusamba mupiira kwaki temutukize ne tudde ewaka ne tukola ki
netwetereza so era nekinyamba nentuuka wano nga ngembeera tinatabuka nnyo bat era katonda nanyamba nensanga famire kati kwekulubegera pakano obudde buno wasookera mu kalantini nze natuuka nga sirina buzibu bwonna olwova luddawo Saudi Arabia oh. Nalimba Saudi Arabia abantu betaaga okumanya kati kwasani waswa mawanda oli kuki ebyomupiira kati oli kuki Uganda tuli kuki ebyo nabagala okubiwulira nga biva mukama kale lockdown yo yasanga nga embeera yo era nga tugikwasaganya ffe nga basoma omupiira cause yes, yali sizoni ya mupiira but nsuubira lockdown wenaggwera era bajja tutegeera waawe tugenda waawe tulina okukola kuza n'empiira jaji twali tulinayo n'omupiira gwa national team nga tuli kumpi kugusamba naye nebagugjawo but nsuubira nze nga Hassan Waswa kare yange ey'omupiira kuva dda era nze mmanyi nga wenyina ogikwasaganya nga wenyina okubeera ng'omuntu era nsuubira nze lockdown weneggwera nja kuba nzira y'okutambula okugenda mu kirabu gange era nsuubira Katonda akyankuumye famire yange bakyagikuumye era bannayuganda nze kyembasaba bo bakwatiriremukko kuze embeera ffenna ffenna etunyigiriza tenyigiriza nze tenyigiriza abasambi bannange balala batenyigiriza ffe ffenna tukwatiremukko Katonda ajja tukuuma naffe nga wetwekuuma embeera tujja gikwasaganya kirabu za Uganda wazikyayira ddala no kirabu za si kuzikyawa but omanyi embeera waliwo embeera wetuka ng'olabira ddala kale akasente kano tukolera abaana baffe but walugamba kale okomyewe Kampala Kampala tudda nga tumanyi tujja kusambira ttiimu zetwagala whereby mtojja kunyigiriza ttiimu mwogisabe emitwalo gya ddoola ebiri oba esatu tebajja zikuwa but olina okumanya mukati oze mu kirabu ojja kukuba mupiira kwetereza kukola ki kuddayo but nsuubira clubs za Uganda zina enkizo omupiira ogula wakati guba kuba gw'amaanyi guyitu munaffe gutusikiriza ffe ababeere wabweru whereby olaba kesi singa esamba Viper kesi singa esamba Villa oba Viper nga esamba Villa olabira ddala ttiimu z'amaanyi nayo ttiimu eziveeyo waggulu ezisowana zonna z'amaanyi so nsuubira ffe nkuutiriza gavumenti oba obeesobola ne federation bongere ssente mu mupiira abantu bajja kuva wabweru bajja bakubira omupiira wano e Uganda so nsuubira kirabu z'amaanyi era nsabira ddala gavumenti etekese n'omupiira cause omupiira business whereby otuna Premier League otuna season olani bakasena okukaka ttiimu za Germany okudda mukola ki okusama nga balaba kati business sente beetaga sente ezo so president wakitulamu n'agamba kale kantekese n'omupiira mpiira gujja kuddengo abasambi abasinga abo omupiira bwabanga atuuse ku ndebe olebe y'okuwomola bagenda kuwomolira awaka mu kirabu z'awaka bw'okyasamba ne bw'oliba otuuse ng'ekkoona eryo lituuse kirabu kikyo wandyagadde okuwomola nze era sijja kijjako wano nsambidde mu makirabu nsambidde Viper nsambidde KCC nsambidde Villa but omutima gwe guli mu kanso konze kanso nakula njagala muzeyi wange omugenzi Hassan Biruma Mawanda yajinjagaza whereby muze n'okutandika okusama omupiira omuntu okujja ku siini y'omupiira era nava mu kanso so nze omupiira gwange era sijja Kiruma munjaga gumera mu kanso era kasita nfuna opportunity eyo nga bampise of course nza Ghana cause eri ttiimu ya wakati meni musaayi ate nawe nyiza n'obba kubira omupiira nga tebapadala n'ekikumi cause yo njagala n'ojagala ku mutima nkozi bubi ate manyi ogenda kwogera Villa Villa yo naye muna eri gwali mulimu but omanyi wali ogamba kati omuwagizi wa Arsenal tayinza kukwatagana n'omuwagizi wa Man U kaba luba lutalo cause nange wenava mu kanso nenzira mu Villa bampereza ebigambo nga bisongo but guli gwali mulimu whereby wotatuka tusama ne kanso cause Villa yali ekyaliza miti yana enako zeza emyaka gya mukulu Mr. Misaga nga atanze okuviving a Villa whereby ngolaba Villa kateze waggulu era twata mwaka ogwo twatwala n'ekikopo kya kakungulu naye ngolabye ddala kanso Villa ngolabye ddala olutalo olukomyewo ngolabye ddala kati kanso erwana ne Villa ng'olumpiira gwe ogwo gwali mutuufu Yeah, tuli butereevu ku Sauti TV. Lockdown experience olwo tusanyu tukyaliddeko manyi kati nange ndi wa mupiira. Zenda kukuba na kugukomya mu S6 erubiri SS. Ngamba kangenda ate mu bino ebirala. Na yengira n'empita yokko nemba wagira. Iranze ku Green zinga muli emisi. Ndoza twali nze Suzan Makula. Twali most ku station twalinga munana abali bakufiirako.
era tuyinza kikkiriza nti bwebanga baka awo nga naffe tugendera misiri yali etya soko tunyumizeeko misiri okuyimba kubi misiri ffe yino tonama gyetukoze yino AFCON ffe abasambi abasooka okusamba eye Gabon bati misiri yatwanguyiza nnyo weyabba embu twajja nga tulina confidence eyo mukati guno omundi gwakubiri nga tuzze mu tournament eno tulina okulaga ebitone byefaantu bategere mbu ogwasooka teyali mistake bat guno ogwokubiri tubalage mbu kale eno Uganda kati yaamaanyi Uganda kati ekomyewo yeno Uganda abantu gye bali banyumyako egyo emyaka egyedda so ffe twakola nnyo netukola nnyo tugamba kale katulwane ensi ffe tugiteeka kuki ku mapu weyabbaye mbu misiri yeno tournament abantu abasinga kuwafunira amakirabu amayitirivu kozi otunula ku Gaboni abantu tebafuna makirabu mangi but misiri abantu balaga ebitone n'abasambi bemwali mutamamanyi nga balumala bona bonna baavaayo ne balaga kiki kyebakola kiki kyebalina era twebaza mukama mukama n'atuwa ebitone byaffe ne tubikozamu ekintu ekituufu nga tuvudde misiri era misiri yeno tournament eyazumulula abantu amaaso ba agenti amakirabu era kyova olabya ddala abantu abali emisiri nga kalidi awokyo Lumala Abudu Tadeo Rwanga ne Kyambadde so bafuna opportunity eyo bava mu timu z'ewaka ne bakagula so era tournament etuyamba era mbakuutiriza abasambi abatandika okutuuka ku national team bakole nnyo whereby mu national team egulawo enzigi okubeera nga olabisa ekitone ekyo n'okufuna akasente akalungiko so mbakuutiriza bakole nnyo bakolere ddala nnyo cause bw'obeera ku national team opportunity zo zeggulawo nnyo okufuna amakirabu amalungi tunaddayo tulina okudda ekoze ebitone byetulina wano biyitirivu so nsuubira era nze mmanyi cause tulina young talent mpitirivu nyo era naffe nga tuvudde ku national team nsuubira ekyo tokiyimi nikubuuza cause tulina okuddayo tuyanze nnyo tuyanze ege amina Uganda tuli mu kutya sawa zino embeera y'ennambooli mwe musambirayo taafu eyo ddala eri ku mulembe gwa nsi yonna nga webabyogera oba nawe mwemulugunyamu ng'abasambi ya olumu twemulugunyako twali tugenda samba Ghana waliwo ekivulo ekyaliwo oba yali mulimu abalokola abajjamu awo nga tugenda samba Ghana cause ekivulo kyalokola okuna nga ffe tusamba Saturday ate nkuba neetonya kati ekisayi nekyonooneka nnyo whereby captain waffe Onyango najja n'agamba mbu ekisayi tekisobola kubeera bwe kiti ate mpera gwenda kubeera ku TV era kaafu netuwoninga so era woolabira ddala nga kaafu oba ne FIFA bazze ne bagamba kati nambooli teri ku standard ya kusamba mupiira batuufu so nsuubira abantu bagenda ne batwala omupiira mu muzannyo eringanga leisure but eno business whereby mbu omuntu atuuka ekiseera n'akola ki n'ategeramu kati singa omupiira bateekamu essente nga mpitirivu ne bagamba kati bakole ekisaawe ekirala whereby kati nambooli nga tumanya mu kati nambooli ya mupiira oba bazimba ekisaawe ekirala bagamba kati n'ekisaawe oba arena ya bivulu mbaga katoyinza teeka nambooli nga nambooli egenda kyaza Uganda Cranes ku Saturday ku lwokusatu waliyo embaga oba waliyo ekintu ekirala tekisobola kubeera ku Saturday ntuufu wali olabyeko mu oba mbu Old Trafford bakyalizaayo ekintu kyonna nedda Emirates tebakyaza kimu singa tugamba tukera ku mashini bagamba nambooli ya mupiira bakisayi kibeere ku level ku standard entuufu omupiira guba gujja kuddamu oggulu n'ebisaawe toyinza kuteekamu kintu bintu kimu bibiri bisatu ate nga mulimu n'omupiira tosentoyinza kukola sente ku surface eyo ekitende walungi but artificial ground yawe sijja kulimba whereby mbwa ebisaawe bya artificial birwaza nnyo abasambi ekisaawe kya artificial yinza okujja ng'omusana gwokya kapeti eyokya omuntu tajja kuba na comfortable ng'asamba omupiira but singa tugamba bibeera ku standard entuufu whereby bakola ebisubi ne batereza ekisubi nga kigonda baso osamba naye omuntu okusamba ku artificial grounds balwala nnyo omuntu alwala nnyo sijja kulimba wasimba ddyo genda kennakivu nakyo kyaka giweze n'emyaka nga 15 tekyaliwo naye wakisambira muko nakiwumwe nasooka osambira omupiira gwo ngwaso okugwa under 23 nga nakajja mu kanso era ogwo mupiira ogwo twasamba ne South Africa cause awe batukuba satwemu
then wane waka netukola amalili. Nebikawo wakoma. Ah, wena koma. Fuji missing. Na chipo missing akoze mpira ja je waka ja kanso ja nga chali mu kansa o era wena dangi wo wena danga ni mu vipao. In fact nasemba kusamba ena chivubo nga tusamba yali Viper versus Vida. Wena sembo sambira mu ena chivubo. Utwagende demo lockdown ya coronavirus nga Uganda ina mpira je twetegekera and was yabadde AFCON qualifiers simanyi walio yitidwa no by the time nali sinafuna kilabu era juzi because omai coach togane coach coach na coach amanya abasambi abali active zwe nagenda Saudi Arabia nali ngeze kumaliza negotiations zange ne kilabu nemarayo omwezi gumu era nenkuba n'empira ebiri but nga wenatukwira okusama empira nga tebanansasula sente zange nemagamba banange najja okusama mpira ndi mu mawanga ate temunansasula sente tuli kuki nebagamba aguminkiriza mukati njuga n'omukulu wa kirabu mukulu wa kirabu nangamba mbu aha Hasani tujja kuwa esente zo ngisewe myezi esatu nimubuuza mu kikola mutya nze wano omwezi gumu tonna percent sending on fit onazimba ate kuyo tugenda miezi esatu era famire mba sikolerera mmwe okitegeera nangamba kale ojuguminkiriza mu kane nkuba agenti wange nangamba ate kisoboka ekyo kikyamu kamba kubire kole ki nja kudira kati agenti weddamu okunkubira essimu nakola ki nasindikira email nangamba sanimba abasajja kirabika temanafuna sente bulungi oso gumikiriza nenga mukugumikiza siku bi ne basoke mpeke kitundu sindike sente wa naga makale kamba dide ne baga kati nadamu nankubire simu nga mazo kugira nawo naga mba sajja chaka baina mu obuzibu zibu baina sente government eba we sente nenga mba tachija soboke echo wo bamunange balinda government eba we nanga atenda ngino sindika akasente wa katena akava mu tournament sente zonna ze twafuna twaziteeka mu business mafamu family abana bayino kudeyo ku masomero kati tugenda kuona tutia eje tinagamba kati oba kisoboka ojiro de Kampala nze malo kumaliriza nabo whereby bo basamba ate abasambi babo bo bali waka ba foreigner cause tribe foreigner babili omuyeru wa Gambia na ina agenda inzo wa Uganda nangi nenga mbwa si just sobola mbere no nangi nensimba nengenda kati coach kwe kungamba ya sano manyi si just sobola kukozesa kankole chi ka kampita abasambi abali active mabere nga basamba wono ofuna kilabu ngoli active cause nza si captain wa Uganda wa national team we ya bayira nangi nalaba nga tekikola makuru nzo kumpita atinga mlimu munanga abasambi abali na makilabu basamba bali free bali fresh ate bakosenza omuntu atayina kilabu so kyali kitofu era nange nenkikiriza ng'omuntu ng'omusambi ali professional ninga coach kikola makulu so naye kanetereza inafuna kilabu nja kudda naye nga tu wana Uganda wogamba Uganda so kubirawo era okulima kubinza era tewunyanga Uganda nkoze ki nkomyewo okusamba so manyi bagamba east or west home is best nze sinagana ko kudda kusambira Uganda so Uganda tewunyanga nsaini nze nenkola ki nenzira nensamba muloku down yeno muliziganya koko ne basambi banno ntegeza abali ku cranes yeah of course do you know kogera cause you know keeping in touch notegera cause nsinga kugera ne mikono jange awucho bawaiswa onyango ema banji njogera nabo so tulina okuliziganya ne bakubuyide emberi kuza de fenga abasambira tuliziganya ne twewa ku training drills ne tugamba kale coach atwade train cause ne coach yana yatuwa ebyokola so tulina okubena nga tuli in shape cause anytime cause olaba omukulembeze wegwanga agenda izinga lockdown so okitebelera anytime mayizo kola ki bayizo kugulawo so tuliziganya bulungi nyo bali batia abasambi bali bulungi tebalina buze bali mu nsigala ezirina na COVID-19 waddala kati abantu abali ebungereza kanjogerako ne azira ali America
Azira Mike ba Henry Karungi bali bulungi cause bali nokubanga bali waka so nawo bakimanyi where by wono fuluma ngo manyi nsi yetabuse nsi joli mu covid atabuse kwacho bofuluma wabwe sigale waka bera ne family gumikiriza mu embere jatelera muri nawo ko kasako konaka ba cranes nti embere bwetabuka tusobola kujja yoko ah tetuna twaite tunaba jitekawo but omkulu Mr. Magogo yali atukutiriza zino sente ze tufuna mu national team nzitona mentele sente cause twafe twatu kechisera nga tufuna sente ensamu samu nga zitumala fenga abasambe but natukubiriza nanga abanange zino sente tuzibawa but tetwagala mubere basambi abageno bakumupira muje mutani ngo kusabiriza ate nyine ebizibu ate nyina ki so fenga abasambi tuna okwekubiriza tutegere mbukati wolu time yo kusavinga ni time yo kuchakala so abasambi asinga bakimanyi koza abasambi asinga bazimba nyumba za bapangisa baina zifamu so fe embere abasambi ta sina ula ko musambi akukuluma mbo bate tuina sende tuina chi so eranche bazamu kama where by mbo yatuwa amanyi okubera nga to savinga wa kasente nga tumanyi mbo nembera tumanyi koza ola nembera abantu bate bajisubira but finga abasambi tubaye tuli bulungi ko amawanda basambi boyogerako beba mwabali mu rukiti cyabarangira abasamba ku timu y'igwanga abo boyogerako ne bano bansambira pro line bansambira biki bansambira biki bo bawuliza ko kubanga oyinza okubanga ekintu okigeneralize nze nenga abarangira bamwe mwe muri kale kale ko zabali tubacya saza na kawunga tikagwa yego nze okulimba kubi ze kati njogerako ne Ibra Kazindura wachetume mukwano gwange nnyo era atana mbuira ku buzibu bye ne muga makale njafuna engeri emu oba bibiri wena so okumuyambira so bati abasambi abasigadde muri mu mikwano gyange nasamba ko dako nga kasule owe ni tuliziganya owe ni kasule yaliko mu Viper si babadi gwe nawulira ko mbisere ebyo nedda oyo babadi mukadde ono oyo ni wajuzi tulizeganya njogera njogera ko nabamu abamu ne bakukubira naga tabaina ko kasente but no bagamba kale we nanaga we nafuna muke ninamu njabasindikira but mpuliziganya nabo tuli na wano bulwadde mu Uganda tusamba omupiira ntegeeza mu abazambi abasambi ne mutuka ku peak buli kimu ne mukifuna naye kasitova ku mupiira buli kimu ogenda nacyo obuzibu buva ku ki tetwetegekera nga abasambi b'omupiira oba no fe obuzibu zenda batebo babuzibu kukubera kukuba kufuna muntu akugaidinga mu career yo because whereby faba sami mpira tuina kino ekintu mbu wetuba wagule eyo abantu abakulinanye buli omaba yagala kubera kumpi nawe yagala center yagala ki but singa ofuna emikwano nga kiga makali oba asani waso ina kasente zinga mukwano gwe kamugamba asani investing wano tumanya oyinza okera kumacha nokutuka ekigere oyinza okera kumacha nofuna mu obuzibu kati ugenda kwetegeka otya nga bawulide Hassan Waswa yali aine tutumu ku national team but ali ku mukono atambula ku ma street tayina ro ne 10 kibata kikola makulu so nsubira tuinafuna abantu batu guiding tuinafuna ba manager basambi tuina eranze abasambi bakotiriza funa manager funa muta managing business zo funa because tuinza kusama mupira at the same time wo managing ne bintu ebirala techi soboka so nkutira abasambi era haiva macha katino kofuna funo mutaka ku managing ira ati otegene mukati omuntu ajja kumbererawo akatereke whereby muwena hava kumupira nja kugamba ekale business yanga wo manager wanga ji managing nina wo byumba bwange ompiro izo mara ku ngina wo rento zo bonezo nga 10 oba 15 ompiro so gumalera ku ngomanyi ompiro guvuddeko oso kutereza embera yo nga omaze ompira asa nibanga lyo sambi do mupira ku bantu bo sambi nabo kati abama yizo kuba bawumula nayi ani bani bwenzo kujja no government bano bo balinga bampadde kifananya ekirungi nze bucyanga ntayi kosa mu mpira bali abantu sijja kulima abantu basatu abanga idinga mu mpira gwange omunchi ali naye bati ababiri bali Jeffrey Masa ne Captain Fantastic Ibrahim Sekaji yali muntu mukakam batinga tutuza era nga before Masa okubera captain nga nchali mutonga zinde ku national team zijabuze faba sulebi sawo batinga olabira dala
tasosula mwana muto ku national team, tasosula muntu mukulu, mwena abatwala mu kiti kye kimu. So captain wa four Ibra yatugaidinga nnyo nga agamba tusama omupiira nga gutuzza maaso but nga tulina engeri ginaffe gye twekulaakulanyamu ng'abasambi. So Ibrahim era captain Ibra mwebaza okubeera okutuwa amagezi n'obuvumu obwo okutuuka okubeera nga tuli basambi batutumu, tuli basambi abeegombe, abantu bebeegombako mu ggwanga lino. Era nina musanyufu nnyo ya Bayimbu yagenda okuva ku national team nga tavuddeeko na bivumu oba naki. So era nze nange njagala nve ku national team nga sirina buzibu n'abantu bonna, kozi bana abantu bebatufuula ki kye tuli ate bebakufuula ki ky'otalina kubeera. So era musabira ddala yona yona gyali abeere seefu ne famire ye, Katonda ajja mukuuma. Maasa yakava kuzi. Maasa twatulanga wansi natubwira bane Hassan. Kozi nali nzinangatanyo kugane Maasa, Ande, Onyango, Okwi, ne bawo kyabo. So nga batutuuza wansi nga bane mukyali wana batu but mumanye embeera ng'omupiira guwedde mugenda kukola ki. Ande natulaga example, Ande azimbye essomero kati naffe nga tulina okugoberera ebyo bebakola. Whereby omuntu siniyo waba akulaze kikyo kyasobola okukola nga abadde akyali mupiira. Kati gwe nawe omuntu olina okuvaayo ogambe kati omupiira guwedde. Nkozeewo ki? Eggwanga ndizizzaawo ki okukola ki? Okulaga mbu kati abaali bampagira naye kambaddize oba nteekewo ekintu weraba kye banaalabyako mu Hassan Wasso yali kino, Ande Mweso yali kino, Maasa yali kino n'Onyango. Owokusatu yali Onyango yani kakati tukyali naye eyoyo ye naye kyenkana katumita Captain Fantastic whereby yono muntu omukakamu, muntu w'abantu buli kaseera aba asimayiringa era n'embeera ze muzimanyi. So Onyango atukisaana n'akubuulirira n'akugamba mumuguna omupiira tugusamba but mwetereze manya ekyokukola ng'omupiira guwedde, otadde okozeewo ki, tolinda ng'omupiira guwedde ate otandika okudda mu bakooki ate otandika okubonaabona n'amakirabu onoonya ssente. No teekawo ekintu weyabaye mbu otaddewo akaduuka amakirabu gajja kujja gagulemu engatto gagulemu ki emijoozi oleme kubeera nga olyawo ogamba ngenda federation yiba mpeeyo ku ssente. No tulina kumanya mu kati bwe buno obudde bwe tulina okweterereezaamu tubeere nga tudda ku levo eddako ng'omupiira guwedde. Era ekyo kindeeta ku kirala. Baani abakuinspiringa mu mupiira? Mumupiira mu byebakoze tegeeza developments. Ya omuntu asingira ddala kozi mu regime yange abasegane badde simbala but awo bone nga bengamu benjogedde Sekajja, Maasa, Ande n'Onyango. Kozi bw'otunula Sekajja ebintu byakoze ebizimbe byalina mu Kampala whereby finga abantu ababadde babalaba nga basamba betusambye kuko nabo nga bamaliriza. So kituwa ekyokuyigirako whereby olabira ddala ng'omuntu osambye naye kikuwa ekintu kino gamba kale naye kankuba omupiira nteekewo kirina ekizimbe, nteekewo enyumba z'abapangisa, nteekewo faamu, nteekewo ki, otegere okumanya mbu toddanga ku mupiira mupiira ogumaliriza atudde mu mupiira atudde mu bizibu byebimu. No va mu mpiira ng'omupiira kale oguvuddemu just wayo ndowooza zo odde mu bizinesi zo otule waka onyumire ne famire okosi famasa mubya tutambula nnyo okuddewako okubeera ne famire obeera wiiki emu n'otambula n'oddayo. So omupiira bwe batugumaze beera ko ndewaka ne famire wuliriza wiza mupiira oba baagala ku advice bakoochi baani obawe ky'osobola okubawa odde mu bizinesi zo but rather than okuddawo okulaba mbu ate omupiira ngumaze ate ngenze kunoonya kino ngenze kutambula ne ttiimu beera ku waka ne famire naye nga business tools manajingira ewaka. Nase lwe nasoose okukubira essimu wangambye nti shedio tejja kusobozesa kulaba nenzikiriza nongamba nti ennaku wazigabanya olina olwafaamu olina olwaki olina olwaki olikyakulabirako eri abasambi b'omupiira. Faamu olima olunda? Nkola bintu bibiri, nunda n'okulima. So omuntu eyampa kino ekintu ekyokukola faamu kozi faamu kati zisawa zino sikyakubira abantu mu njagala mmere oba nina kawunga oba no era nze nga wankubidde luli nga ngenda ku faamu nga ngenda kufunayo mmere oyabaye mbu
enyamba koze najiteekawo mu myaka nozangia ene mabegako so era je myaka ena najiteekawo sawa zino mbera njeyo biri mbera njeyo mmere so nze abasambi mbakubiriza akatono kofunyewo oba ofunye emitwalo oba abiri oba asatu saving okutekewo ekintu ekinakola ki ekinakuyama maaso kaawo so wankubiridde nga mbakufaamu nze omuntu eyateekayo embuzi ente waliyo emmere ey'okulima matooke lumonde muwogo nakati bingi lwakubanga tonfunye bulungi naye ndoza tunaddamu okusisinkana nja kuba twalayo kukumulaba kininaye tuyanzeotufisizawo akadde naye tukyagenda mu maaso kubanga bino byonna tebinatuuka ku lockdown engeri gyekutambulira gwe ng'omuntu ogambye yakusanga waka mu Kampala biki byoyize mu lockdown lockdown enjigiriza ebintu bingi whereby mbu enjigiriza mbu tulina okwetegeka okusaving okumanya anytime buli kimu kigwawo embeera etabuka so nsuubira lockdown simanyi oba eyigiriza nzenzeka but abantu abala simanyi kyebayigiriza nze nagenda okulaba nengambukati zino sente zetusavinga takuka mbusente oba kulumya oba batakolaki but aba akutegekera maaso awe waddako enembeera negwawo gyetutasobola nakusuubira so nsuubira lockdown bangi okubeera ewaka okwebaka amangu abantu abali basula mu mabaala sina mubaala gokka n'abantu abali basaba mu overnight baliro osookera ku makya nodda ku Soul TV n'osaba n'okeesa ku makya ng'oli mu nyumba inongamba kale enembeera enjigiriza okubeera nga ndi waka nsookola ebintu byesasula nakusuubira kozera nze ola nebona abaana bange batandika n'okulima balina n'ebirima awo baayiga but bebali batakola bakera ku makya kugenda ku ssomero okudda kukola mirimu nakwebaka but olaba bakera ku makya ng'olaba balina ebyokukola basimba ebintu ne bayiga neyigiriza ebintu bingi nina embeera gye nkulabyemu ne katabaniko ne kawalako simanyi oba wasimba ddi okubeerako nabo bwotyo nga ddati ova ku makya paka lwaggulu ekyokubiri abaana bano olinamu ebintu byobayigiriza mu kiseera kya lockdown ekibuuzo ekisooka ekibuuzo kyosoose okumbuuza abaana mu lockdown eno bayigiriza ebintu bingi whereby mbu nkeera ku makya nebandabirako nze ng'omuzadde whereby sinza keera ku makya nze okuse webase omwana naye atudde mu ddiiro but keera ku makya omwana akulabireko nze nkeera ku makya nebagamba nti mujje tutambulemu tuwakinge out mulabe ki kyensobola okukola mu bulamu bwange mulemu kuba nga muli balajjaggavu wetuvaayo ne batuulaawo kuliko tv program ebeera ku ntv eyokusoma abaana basoma batuulaawo nemaga mutuulaawo musome so nze sibakkiriza kubeerawo nga batuula butuuzi nga tamaine byebakola so balina okuba nga bafuna kyebakola baleme kuddirira nnyo cause bava mu masomero nga bakola bulungi so ate sinza kkiriza mwana ate adde ku ssomero nga addiridde nnyo no they have to continue on what they are doing babeere nga bali eyo entuufu eyetagisa ssomero olunaku lwosiibye wakola omalako olunaku lwembeere kati kale tugambe embeera ya lockdown yajja ate n'ekisibo nekijja kati fe abasiraamu fe abasiiba tabugingo pasita bugingo ayita buli muntu si musiraamu si buli ki n'abatali so nze lockdown yansanga tugenda mu kisiibo so ekisiibo kyatandika nze olunaku lwange nzuuka ku ssaawa 9 ez'ekiro ku ssaawa 9 ezo n'ensalayo eraaka zange nga 4 oba 5 nenfumbaddaako oba abewaka ne banyama ne banfumbirako kozi nyina muganda wange yali eyo naye tusiba babiri ne batufumbirako ebyokulya ne tulya ddaako yaffe ku makya saa ndoza nga 10 kitundu 10 kitundu nenziramu n'ensaala siddamu kwebaka nembeera awo nensooka nensoma ku kitabo awo then weziwera ssaawa ng'emu nga nfuluma nga ngenda nkolamu ddoyiro sawa yange emu nenja nemaliriza wano nenkolamu exercises katono sawa nga 4 nempumulamu n'abaana nendaba bebakola wano buli omu abeera nekyokukola wano naye nobalaba nga bebakola ssaawa 7 nempumulamuko katono
olwegulaawo era nembeeramu kozi waka netufuluma nfulumamu katono okugenda kufunamu bintu byakukozesa waka netudda saawa nga 8 awo 9 netutuulaawo n'abaana era nebasoma kozi basoma kumakya ku saawa ndoza nga 4 neku 8 8 oba 9 kitundu nebakola homework kozi balina bakolidde package gyebaabawa obeera nabo kozi ekyo kibuuzo kyengenda okuddamu ekyo kyo abaana okulwawo okundaba oba n'okubeera nabo kigenda kujjiramu omwo whereby mbukati kyempa obudde okubeera nabo okunyumyamu nabo ne bategeera adadi ki ali adadi oba mukambwe adadi oba si mukambwe so nsuubira nze omuntu ayagala nnyo okubeera nabo nabo bantege nange mbategeere era dawn eno ennyambye ennyo okubeera nga embeera yange ngitambuza bwentyo era olwegulo lutuuka nga nsiibulukuka ng'olunaku lwange ndumaze nga ntandika olupya awo kyoyogedde naye simanyi oba nakyo nkigyemu ekibuuzo kyenkubuuza obadde oyogera kufumba ddaako noyogera ku sisita wo tonawasa awo mukyala mwali omu sizeogedde ku sisita ngambe banyama ne mukyala mwali omu ngaani nabo mwanyinaze awo nentabulwa nedda omukyala mwali mukyala mwali nnyo simanyi oba atya kamera naye noza mujja mulabako bajja muleetamu naye mwali omu ekirungi gyali atulaba ayinza okujja n'atubuuzaako ajja kujja genda kujja atubuuzeeko ekyo kyennyini awo kati wendi lockdown eno ezadde emize mumaka oyinza okuba amalanga oli mu bizomo olina byotalaba kaakati buli kimu okiraba wajamaono wabadde ki gwe oli omu kubeeronda oba gwe wakita n'okigumira n'ogamba ekijja kijye omanyi eno embeera wotandika okwerondalonda omanyi wobeera n'abantu ng'oli nabo ewaka mulina ensonga mulina zikwatira wamu mutegere kati eno ensonga tetukyankalanya oba etusanyusa so nze omuntu atagala nnyo okunyiganyiga waka wayaba wendaamu embeera ng'etabuse tutuula wansi fenafena nga famire netuula ntugamba ne tukoze tutya embeera tugitereezezza tutya tugigondodde tutya but omanyi bano abantu ababeera mu lockdown nga babadde tebeera baalaba nnyo n'omutuukako tuulaba embeera etabuse ate onyiizenyiize agose maka wayabai amaka mulina kutuula wansi muteese mwogerenganye mutegeganangane embeera ebeera etambula bulungi than okunyiiga so muba temusobola kutambula nga amaka mugatambuza bwe mutyo hasani oli serebu nze nasambiranga omupiira muli bwali erinnya lyange naddala abawala abo abawagizi baffe nga bwali erinnya lyange mbula nkusamba enkulukuku ebikutawanya kati n'abakutawanya bangi obusimu obwo obukola otya tuli mu kisiibo no of course omukyala amanyi mbuwolo wabakuba amasimu but naye era amanya mukati eno time woli ne family so era mulimu abakubanga bagala kukubuuzaako mulimu abakubanga bakutawanya but era gwe ng'omuntu omukulu omuzadde omwami otuula waka nosooka n'okakkana n'ogamba kati ndi ne family whereby mbu abagala okukumbuuzaako ojja bbaddira nga embeera eteredde but nze omuntu akeera ku makya netegeera mbu kati ndi waka respect olina ogiwa omukyala tolina mumala gakwatakwata amasimu aganamunyiiza aganamukyankalanya abakyala abo bantu bangu naate bantu bazibu wayaba ayinza okeera ku makya n'alaba akasimu nga bakakukubidde n'akutabukira but nga tamanyi oba muli muntu emikwano gye gikubira oba mulimu so olina okwewala ebintu ebyo olina obyewala gwe ng'omuntu otegere mbu kati eno time ya famire eno time ya mikwano eno time ya kukyakala so embeera nze gyempita ayitamu abiki ebyo obadde obeeramu nga toli mu lockdown kati ng'obimisinga misinga omupiira misinga okubuuza ku mikwano gyange nemutambulamu nemunyumyamunyumamuko but embeera munange yo yajja tetulina kyagikolera but okusinga ddala misinga omupiira omupiira gwo sijja kulimba gwo ngumisingira ddala ogusamba bano ogulaba byombi kozi nze ndi muntu muwagizi wa Italy tiimu bagita Juventus mu ligi ya Italy ate ndi muwagizi wa tiimu ya Madrid ate ndi musambi wa mupiira so byonna mbimisinga kusamba n'okugula tukyalemaganyira awulidde tukwataganira kubanga era ogaanye okwogera kwase awo n'obangonzigyeu
Arsenal munanga, Arsenal ha, sija kulimba, you see that jiwa gira. Kunyiza bunyiza. Se kunyiza, Arsenal injagala waliwe batu walichukupanga balani biteni yao. Nangi nakiza nenga wasaji wako yomopida nga, muli mwaka uu, atinga abate yepa. Neka ati Arsenal inakuzina, buli ya jisanga ya kupa. Ayetuveyo, wangi, niba kasi ya mamani yoke na basi tulaka. Aba, timu zine zebu ilu, na aba sambibe ilu, mwengaba na Uganda, sambiba wana Uganda. Mwenache mzi igira po? Yeah, of course, timu ezo, mulimu insonga, insonga nyingi. Whereby, jatulida Messi, kati zinina kwe gumba bantu basama mpozisyoni zangi. Zine igu manyo, musami Sergio Ramosi, nega manyo wa Kiedini, awo baka nga ba midi bonna ba zikadinali ngoma negoma abasambi waluoni yaguva ku Michael CN negoma nono msambi wa Atletico Madrid Thomas Pato munagana ati bajja ko nawo enambo enesama munabo yale nenyugira ko naye whereby nze negoma abantu abakuba mu bifo byange nemba yigira ko nkoze eki ko sinza kwegomba Cristiano nga ali maso nga nze nemabiga but nja mwagala ngo omuntu so nyina kwegomba bantu bali mu bifo byange ngendegera mukati muyigide kochi ntereza wochi koze ekyo kutuka ku level jaliko so bintu binje tubayiga ko era kitu yambugula aba chovola tumisinga nyo mpiro gugula aba cause tuyiga ne tuteka mu nkola fenga abasambira nebaza nyo mulangira coach Mike Mutebi whereby he is so critical ku kintu kya kubulira akubulira ngamba tereza boti but walabanga kiganya agama no oyino kuyigwa mupira oyino kusoma mupira but abata kuvumia abata kuze but abakubulira chicho ino kutereza obirengo liku top level so ulaba abasambi ba grooming ze ne of course the top players bagena ne bakuba balono kero bani banji bavude mu kanso nga ba kabinyo ba wani awani kati we ali Israel over Greece so uva mu mikono jo mulangira of course ino sigala ngo li mulangira ngo ku mpira gwa kirangira nga guli mwaka wowo gukule ebintu bingi abantu bangi nadala betwogera ka basambira mpira ebweru ebiroto byabwe kasitaba malo mpira bagenda kuweleza ku radio ne TVs babera ba analysts abalunje nyo abalala ba coachinga neera basigala mu mpira olira mu mpira lwaki wana Uganda sibwe kiri okulima kubinange kyansoberwa whereby wotunulira anyway sina kunsobera wotunulira abasambi fefenga abasambi abata metulina obanga membu tetwagala kujja maso ga kamera abasambi abasinga basambi abatuno abamalirizo mulimu okubenanga omazo mupira but nga toina that confidence okutuna maso ga kamera oba okunyonyola engeri omusambi jatambula mu engeri abasambi jibasamba so ze chovola nkutiza nya abasambi baberinga basoma bamalizo okusoma basamu mupira whereby ngumpira ogumaze obera ne that capability ofuna omulimu ku TV stations whereby TV toja malaga mbukale ovude ku mpira abasambi bonabona bola ba mubungereza abanalyze mpira nga bagumaze baina ebintu bebasoma nga basama mu mpira ne babera ne bitabo byabwe nga whereby muntu asono ku omulimu ngo so kwenyunyula ku TV oso okutuna masoga kamera no gama kale nso kola kino so that confidence bajira bambo so kola ki oso adinga value ku TV yawe but toweza kuwa musambi mulimu ngavude ku mpira ngatazana kwenyonyola ko ali shy abantu agenda kugira tena nabo so it is all about background yibavamu nabo eyo kusoma okubera confident yes nzo kwangu oli watu tumu but no kugera oluzungu okogera oluganda olulimi oluganda ngalukuziwalira so nsubira tuina kufuna abantu basambi nga tuba guidinga osoma nga osama mpira weba mpira kastono ugumaliriza oyina ebitabo byo osofuna omulimu ogenda mu banka osogenda wa ogenda ku TV so it is all chova ngamba tulina ab manager weba na basambi abato bitu grooming ze chova okulimba kumizi nyanga nyo grooming omusambi nga mukutiriza asome bena ne degree yo okuba kapira bila ni bachelor yo PhD yo uva mpira gino fuko msao gino gina ku TV bila accountant tuleme kurubunda abuna nga tuvide ku mpira so mpira gwagalika gubera mu sente but oso bikola nga olina echo ina ebitabo byo olina okwenyonyola ku ngo mpira ogumaze so abasambi bakutiriza tetugwa mu manyi oso funa kakosi kako ngo mpira ogumaze nogena mu mawulire kanda
specialize mumpira chan kuzo mpira ogusambi anti nange chien oshitegera mpira ogusambi but oso gunyonyola oso guteka mu biwanika mu bigambo no gulira abantu bagutegera ngo badogo samba kwanze kisinga okuntabula Hassan abantu basinga be mutuwereze eno kuogerera mipira okwanalizinga mipira beba ataba asoma ebyamawulire ebirala byonna ngati basomye sports science beki kitu kyonna ekyekosa ku mupira ataba bebogerera omupira nekizibu nnyo kusanga TV station radio station wano mu Uganda ngeri naba Hassan baguumudde kati bagenze tulaga kiri katono nnyo kati bitulaba ya chopala kati nze nganze era nyina target sezo cause Mr. Maguya take on Fufa radio era nze okulimba ku mpira gunagwa nja kumenga shombo musaba mbere at least mbere nga nange nzija nnekula omulimu ogwo to analyzing emipiira cause nze nguba demo ate I can express myself whereby munjakira kumacha mbere no nyango mbere ne okwi ate tudde mbirala ate tuleke abantu abatakola ki abantu abatasama ku mpira cause otula Premier League zonga zino samba olaba ba legend bebandalize ku mpira of course mubere munaba abagusoma but ne babera mbatono nenga abasambi basinga okola ki so nkutiza abasambi jine bintu tufaba ino tujirwanirire nyonga tuvude ku mpira tuleme yes kale nabali babera banonya kakulia but era na fika tufaba zino okuba ne nkizo yes babere nga batuliko mabali yao but nga nafe tubera wao so twenyonyoleko tutegere kye tulina okukola tujje mujembire mutujifune rather than okubera nga tuli yao nga ekisinga obukulu nze kyenda abantu ba bandi agadde nyato okulaba mu abakibadde mu okusinga manya ge batamanya nayo abo tugenda okubanga tutandikira tugenda kubanga tugenda koko mukumula moko katono sawa ndo za tulabika tusembere dokwera sawa mukaga then tujja kuba ne dakika ngabi ili kwa 2:05 tugenda kubanga tumaliriza era mbasubiza nti mu kitundu ekiddako Hassan Mawanda agenda kujja ne mama katono then tujja kubanga tukira ukagenda koko tujja kubanga tutandikira otukyali ne Hassan waswa agwe mumanye nnyo tusinze mumanyira mu crane za basinga mulaba engereji ya kuba mu midine baka ngatase gwanga Uganda atukomeka. Following the nationwide directive by His Excellency the President of Uganda prohibiting all public gatherings to prevent the spread of COVID-19 spread by coronavirus, all House of Prayer Ministries international services, including all Sunday, lunch hour and overnight services have been cancelled. Alternatively, we thank God because the Word of God will still be shared at the usual times via Salt Media, that is Salt TV and Salt FM, including all our frequencies like 107 Kampala, 98.2 Jinja, 95.0 Mbarara, 102.6 Mbale, 97.5 Mubende and 90.3 Fort Poto. The same will be broadcasted via the Salt Media app and on our social media platforms like Salt Media via YouTube, Salt TV and Salt FM via Facebook and Twitter at Salt TV. Please keep listening to Salt FM and watching Salt Television so you don't miss any of our services. Salt Media, Femunyo. Hello everyone, it's Pavin, Auntie Sue, Makula, The Junction. We are here to sensitize about coronavirus, COVID-19. I would like to talk to the millennials. What are you posting on the internet and how is it affecting everyone in the country? Beware of what you're posting. Post things that bring hope. We can overcome this. Una Uganda munange, abasawo bogedde, bagambye nabe engalo, wekume, medical distance yetagibwa naye ate tewerabira nti above all, walio katonda. Katonda ya singa byonna, bwetuba tugamba the battle belongs to him, then why are we living in fear and panic? Totya bwagamba nti kubanga ajja kubeera naawe mu mbeera yonna. Wabula mu buli mbeera asigala ye Mukama. Togulumiza ndwadde eya COVID-19 mu bulamu bwo. Mulekagulumire mu bulamu bwo.
byonna bijja kubanga bigoye. Tugoberera ebyabasawo ne tugoberera ekigambo kya Mukama, embeera ejja kuteeka. Abazadde, abaana baba tukomezaawo nga tetweteeseteese. Fuba okulaba ng'emmere enkalu awakanga weeri. Kendeeza obusungu ate era abaana bawe ebyokkola awaka. Tufuba okulaba nga tubazaamu amaanyi. Stay home. Stay clean. Stay safe. Watch Soul Television on DSTV Channel 373, Go TV Channel 391, Azam TV Channel 359, Star Times Channel 288, Starsat Dish Channel 531, Zuku TV Channel 052, Free to Air Channel 005. Soul Television, Femunyo. You can protect yourself and help prevent spreading the coronavirus to others if you wash your hands regularly for 20 seconds with soap and water. Cover your nose and mouth with a disposable tissue or flexed elbow when you cough or sneeze. Avoid close contact with people who are unwell. Keep at least 5 feet away. Stay home and self-isolate from others in the household if you feel unwell. Disinfect touched objects and areas like doors and phones. Don't touch your eyes, nose or mouth if your hands are not clean. Pray as you follow medical advice. The Life Triangle. Obe subi katina sigazali akufa, mve munse yu kakalukana. Kwa mfinde kumutuwa suro kumuta mzomo, lakenti ya mfinde kuchi, kubiyambi. The Life Triangle. Buliru akubiri, sawe mune chitunde za kaungezi, okutuka kubiri, ku Soul Television, koka. Coming soon, The Dialogue, and Songa Zabuli Joe. Omuli ebyobufuzi. Twagala tuwangule mundu ffe nga tetukola ki? Nga tetuzikozesa, nga tetuziyina. Ebyenkulakulana. This one is not a war. It's not really serious. It's just intelligence. Ebyenfuna, obutonde, nga zitunuuliddwa n'eriiso eryogi. The Dialogue. Ne Jolly Atwine, coming soon to Soul Television. Soul Television, Femunyo. Tubakulisizaayo nnyo mukuumu late kubadde kuwanvu mwebale okubeerako mwebale okutulaba. Semakula maaka obubaka bwo tubufunye olina ate ebintu byewayagala edda olwoboolya okutona ew'omukulu Hassan Waswa mpira kusambira bulungi ebintu ebyo ojja kubanga obituusa tumutegeezezza kubanga otugambye ati oli mu Kampala obubaka mujja kubanga mukwatagana ojja kubanga obutuusa ate gwe nkumanyi bw'oyogera oba oyogedde. Obwedda mbuuza Hassan ebibuuzo biyitirivu nnyo naye ebiseera ebisinga wabeera omusajja ow'amaanyi ate wabeerawo omukyala emabega we wabeera omusajja ow'amaanyi wabeerawo omukyala ow'amaanyi. Hajja tutusanyuse okukulaba webale kukuuma serebu baserebu tebakuumika webale mubeezaawo era gwe ngenda okusooka naawe mpolampola onyumize serebu ono omukuuma otya akuumika takuumika abaddewo atya paka katokulaka ati anyirira fomu weeri kubanga fe abasabako ku mupiira mwe musuula fomu yaffe soko tubuuzeeko tuli butereere ku Soul TV nakwatire
Mbaya muzana nyo, mbaya nyo Soul TV. Mbaya muzana. Okay, muzana. Umulangira ali atia? Umulangira simuvi. Tambisiza bubi lango msaji akola, you know, bia ino kola, providing her for us and the kids. Fena, tule bulu nji, ate atu one time nyenji, since lockdown. Zen, sanyo kula ba, walu wabira kufomu, walu watabira kufomu, nadalanga aliye Uganda, no chichi. Of course. Chabuli njo abela tali wa woja na wengo zori na go misses of course of imagine. Na ye, tugeza ako keeping the fitness. He eats well, he trains. I allow him to do that, yes. Lockdown, biche bipia biya kwa zebi adita kulanga kukubanka tia ino budevu nji na abana ne family. Yes, mara nyo bude na abana, bakola homework. Ba taking a walks amala nyo bude na abana nanga mpo bude kati obumala kubanga mba mulaba every day all the time bakwa tuli msau. Yes, oh saumo bichi byakolebe kunyiza. Oh my god, tewali bichi tanyiza nyo Tamunyiza nya munyiza mukatono tono tuyanziza nyo tuyanzige hajati bukirwa Hassan. Oluza lwachi abasanyi ba Uganda. Bwe bava amo bwe baba gula mu team zeze bwero. Wanabira ne form ate batukeri baluzinga form ye. Yeah, sega makuluzinga form omanyi fe tuva mpira gwe Uganda wan. Omwana nomuje mu team ze Uganda wan. Eri abasambi okutuka ku level zaabo. Bava mu academy ngaba ine mitenda je bagenderamu negative njakuba mu kanso bamve mu vibe bangendewa nga simanyi diwe nyina tambula simanyi bintu bina kulya time yokwebaka time bintu binji ebitulemesa okubeda ku mawange but wotunulira abasambi abalude nyoku professional whereby singa tubebuza ako notegera no obuza ku sekajja webuza ku onyango webuza ku masa ekibaluisiza nnyo wabweru eyo bakola chiyo kubera ku form bedanga ekiriziganya neze kirabu ezo zibagenzemo so buba muntu butono but fa basambe basinga ngatubudana Uganda tubane excitement nsaini nze sente mpitirivu neze kuchankalanya otuko gena msawe nga ebirozo tebiri seti but tuina kubera ngatufuna omuntu nga bagayindi ngabana abasambi watu kilo gena mu Europe watu kilo gena mu timu za wabweru nga tezili mu Uganda akoza atyo kusigalayo akoza atyo kubana ye form oyo jabadi nayo nga ali na ye Uganda so muntu kutono but singa tubuterezamu so tuba tujja kubera nga tusobola okubutereza oyo ogira Juve ne timu endala ndoza nga Madrid. Chechi kya tulemesezo kutwala abana matimu ago agalije za manyezo. Yeah, watunulira ba agent baga makirabu. Ba agent yabo batunulira nyo ligi eza manyi mwe bajja abasambi. Wewe batunulira mbu singa Juventus yetaga omusambi owe tutumu wa manyi. Tas agent is tajja kujja Kampala. No. Ajja kumanya ajja genda mu Spain, ajja genda mu England, ajja genda mu ligi ezo maso ufuna omuntu asoku okusama ne Cristiano asoku okusama ne nawo abasambi abanene nabo whereby mbova mu Bungereza so kati fa abasambi tuino kumenga show mu kati tulwana nnyo tubuke hade eyo tuzigene mu ligi eza amanyi era nkutiza bano bamusayi muto kisoboka because tuina talent nga mpitirivu nungi whereby mbu bana basamba abeto ba Alan Okero bazaga bana bayino mupira muhitirivu baso okusama mu Bungereza ba Moses Waiswa so mbakutiliza tubuke hade yo fe yatulema waya bayimbu tuna captain wa fe ali South Africa kubyo mupira but ali ku form ya bakipa abali mu Bungereza ku form ya kipa abali Juve but singa yagenda da Bungereza oba singa yagenda da Germany singa yagenda da eyo ligeza but form ye singa
ajikwata naga tujitutte wano but you had to tuchatulemye ba agent batunula mu league zino okitegeera fa basambi bewaka bayinzo tula ba agent bano ba local agents ba African agents bayinzo tula bane tugenda bucha bagenze mutipi mazembe but tuba tubagala bagende Bungereza bagende mu Spain katula baluwaga luwaga kati is worth it ba Mia Farouk Mia Aritakia so kuva onage na England nage na mu Spain bali kumpi so singa baluwana ne baluwana nyo nitubuka hadeyo oja miaka ejidakawa katondo oja kuanga tuli mutimu ezezamanya abasambi be Uganda ekidala nga tunatera kumaliza tulabanya abasambi bomupira bawandika nyo biography bawandika nyo butabo nga bamazi obanga akyasamba ne bugenda ku market ne butunda eyo gundi tujirina nyo wano anti kyo kinagambira oli singa abasambi tusamba ngo tusoma whereby mukale singa ogama omuntu nakuwandikira akatabo ko gwe notula wansi nomubulira waji ovudde gwe omuntu akawandika akatabo ako nomugama okay njaga ntule wansi ompandikira akatabo but fabasambi tuba n'ebintu bingi bitulowozaako kati ebintu byokuwandika baba tababiri nako okitegeera ya abeera manja bawaka genda sawa mpira kudda waka kugula bintu byange genda sawa mpira kati singa tuba neyo mindset wa bible tusoma netugamba kati ompira tusomie nga n'ompira tugusamba bwe mara omupiira kintu ki kyonsa okukola kyendekawo kati nga ogambye okuwandika obutabo obwo okuwandika obutabo obwo bwetaaga ng'olina amagezi ago ag'okuyiiya amagezi agogamba kati mpandisa ekitabo kyange amagezi agogamba obandi ntudde ku tv oba nenjogera whereby tutya abasambi tuyina ensonyi okitegeera ojja mugamba yogera ku tv atye omukubira essimu ye mwole so tuyina kuva neyo confidence eyo tujeteekemu nga era nkutanya abasambi bano abakyali abasoma abali ku university nga basama mu ligi za Uganda wano musome nenga musaba mupiira whereby mupiira wona ogumalira osobola okukola ekintu ekyamaanyi Osambi de ondoza omupikali yaye badde mu federations bbiri eri neeno orating otya federation zizino kati mu kiseera kino neeriwo kati okusingira ddala eya magogo inginia okulimba kubi nze federation nzirabye eya Mr. Mulindwa ne Mr. Magogo but zombi zibadde n'ekyamaanyi kyezitadde mu kukula ku nyompira gw'eggwanga because wentunulira tugenda qualifyinga ku AFCON Mr. Mulindwa era weyaviira kaawo nenga timu ya qualifyinga Mr. Mulindwa yali agitaledde wamu era nga ne Mr. Magogo wali nga ye vice president ojoba ojjukira ebiseera ebyo but mwebaza okutuuka nga professionalism yagirekera Mr. Magogo kati ate Mr. Magogo ye n'alaga ekitone kye mbu asobola okuyisaawo n'alaga kozi Mr. Magogo yalaga mbu kati Mr. Mulindwa wagirese sigina kusula federation but ngenda giteka ku level enyumirizo wamu federation zona mu Uganda era kati wotuna federation ya Uganda sawa zino it is one of the best oba tugambe mbu I think it's the best federation zone zone ziri mu byemizanyo because otunulira sponsorship deals sende zebafuna Mr. Magogo abirese professionalism azimbye ekizimbe ekipya ku federation yao whereby ngolabidada he wants to make football a professional business mu Uganda and kunsi yonna bali recognizing Uganda ne federation yonna so Mr. Magogo mwebaza okubera nga atedezeza ekitongole ky'omupiira mu gwanga lino ngolabira ddala asasula under 17 asasula abakyala alina abakozi beyongedde afunye emirimu okyovola abantu abasinga bamwagala whereby ataddewo opportunities z'emirimu ataddewo radio kyenkana Fufa TV weri kati akoze ebintu bingi era federation y'ennaku zino oba federation ya guno yeno regime ya Magogo nze ndaba kati ekoze nnyo okusinga federation ezibadde emabika era mwebaza okugitereeza n'okugifuula kikyeri kyekiddako nga tuvuddemu lockdown kusaidiyo kiddako nze kati okulimba kubinza nyinayo emyaka gyange egyo maliriza omupiira masekyo mbuze emyaka egyo emitonotono kozi munanga abantu amatu bagamba sani kwashorekera abaana abasambi but omanyi wetunulira abasambi baffe abe Uganda nze jangu onage competition onzijewo yeah but sijja mmala gambe kale kankuwa osambe no
you come, you prove coach akola yo singa asani nzanja vao. Mm. But sinja kola nga egwanga lyange. Ngomuntu ali mu kifo echo ali muzanyo. Nganze nyina amanyi nso kujja nensa manenwa na abasajja ne bale mututeba. Ngomutate gwe bade bawana nokola amanyanga. Of course nange nyina kujja nenso kana nkola gachi echo kola nondabirirako nange ne mbao ne nkulekere echo kola. But nzenzo omuntu after lockdown njagasamba yo miaka jange malizo mpira mu Burundi nime kuva ku national team nga bakuwa ebisongo because munanga bana Uganda bano si bantu bangu si bantu bangu so nzinyaga ku national team nga sina gunyombe naye where by landing najja ku national team nga era teri gunyombe naye najja nga tebamanyi nakummanya but omupira gwange gugwanfula kikyendi ne ntuko kusamba era nze omuntu eyansi indikirizo okujja okusamba yali taata wange omugenzi Hassan Biruma kozi yangamba oba oli kusa mpira towuliriza abawagizi towugiza abantu babigambo bakugamba gukuba mupira go wowira ngo otuuse wowira ngo otuuse kola ki gute so va ku mupira nga ye time so nze era nkutiriza abasambi bannange abawagizi tuboye kike bagala ku time eyo nga bakyakwagala bwatuwolaba nga okoyi nga tugenda kola nsobi oveko n'ebivumu wumula so nze kati national team coach ya ino kusalawo. Mm. Oba coach agamba Hassan wumula nze sigala ku mpira gwange nga nze ne ku mpira gwange nga mbadde ngu kubanga bulijjo koze nja guva ko nga sina gwe nyume naye ngumalina eminembe mama go yagala asambe ye myaka ngemeka nga gwe kuba go mukoma ate go salawo fitness levels zize go kya mwagaza ye myaka ngemeka masawo myaka ngena myaka ngena jimala ata sit down. Yes. Naye akimanyi nti gyoyagala oba kyolimu. Namugamba akimanyi. Myaka ena. Yes. Awo mudde mu byamu. Tudde mu byaffe. Hassan. Weesimye ne famire. Tuli butereevu ku Soul TV lockdown experience tuline family ya Hassan Biruma oba Hassan Waswa musambi wa mpira cranes mwamulaba emisiri je tukyasembye okumulaba nga ataddewo amanyi agensuso bobereyo olowooza ko ku family yo nomukyalo mulungi ono gwolese eno yo obero ba missinga wera ba imbu omanya obakolerera but tukanyisa noga mukali muli mugwe mulimu but wono munyu wotwa kumawange no missinga nye waka obato jakola so oyino kuberanga okola ebintu nga okolera family mu myaka ejiddakao so nsubira mu bange ile tono nyo ne tuba tugenze wabweru ebange tono nyo ile tuba tuli kumawanga siri ya nyo birozo nyo ku family but mbena ndi ku mulimu ne foka singa ku mulimu gwange cause nga manya sawa yinanja kudde waka but woteka mwecho missing ye waka kuba gukulemyo mulimu oyine chintu chonjagaza kubalangira era nga nsubira nti ndoza kumpi buli mulangira chimugoberera oliwe mirundi mingi jobadde oyitwa ku national team nga toyina club yobadde okikoloti nze kati nzo muntu nze banka zako ya nsolo nkambwe era ne kesi erinya bali mpa kuvadda bampita nsolo nkambwe bampita the beast so nze micho ngangamba Hassan abasajja bavuma coach tufuna nenga makoach nze nzo omuntu agenda okuja ku national team mpeyo chikumi ku chikumi oba even bibiri ku bibiri simanyo percentage gene tukayo but what you know msambi ngaze ku national team batekayo obulaj obangamba obulajja gavu obunafu but inze atenze omuntu nzo omuntu agale gwanga aiwawo mubiri ze sija kulekayo 20 no nja kuwa 10 10 obandi fit obandi unfit nze kati nze chinjaga za bakochi bonawa de bakabaje kati webu ze bakochi bonawa de baje no siba sasula sina sikwa tasende mubamba bali bampe no nzo omulimu gwa gulaga mutsawa era abantu bonabonna abamanyi abanda be national team abawagizi bonna nze mpayo chikome ku chikome chobala era abantu babadde banjagala kuwaayo kufirira gwanga lyange so nze nzo omuntu oba sina kirabo oba nina but wekituuka ku gwanga egwanga lyange mmanyi ndiagala nnyo ndifirira mbeera njagala Uganda etuuke kweyolevu gyebatutiiramu era abantu abasinga bagamba naye ono musajja oyo ebiviiri oyo nga tulemeseza but era ntuuka ekiseera ne ngamba asha si kulemeza nze nkola mulimu yakyatunulidde ebiviiri nze mba ku mulimu so era nze coach abasinga coach Micho coach Bobby Williamson coach
coach ani Disabri ne coach McKinstry bona bona era buli mutanga jaga njagala sanwasa njagala sanwasa so sikuga mungulira but muri mugwange nze mpayo sitereka mpayo kugwanga hajati obuliro otyanga Hassan bamukubye ndobo nga bana kubaddi ile atero bakolako tabatu walira walira benga mukubye of course weba musindika nagwa nange mpulira bubi it's normal mpuliranga you know chenumye naye that's its job atibwa defending home people what they get kunywa mpulira amanyi manji checho ewako muyita manyache baby yes Necha baby tugenda kubanga tetusukawo Hassan mudakike muyoka sibula abatulaba baby wa bandi atolikenti ate tugenda kwegata ku musumbalozi ya sibujingo walimu njiri alancha wetandika kusaba mukaga kitundu ate ku TV tandika monana baby wa bandi ntumira abawuliriza na abalabiba Salt TV ne Salt Media sanyuso nyo kubera nga munchi aliddeko nebaza nyo omulangira nebaza nyo omukulu Pastor Bujingo, Pastor Wange, mwagala nyo. Raze, zeni musilamu, na yetu kane mbulile njiri ya kozi. Njiri teyogira kubasilamu, but abuli ila chichi, chetu ino kweteleza kukugenda ngatukole leguru. So, watune bintu ebyo, biba bizamu amanyi. Era, neanziza okumpa omukisa guno kugira kubantu aba na Uganda bali mu lockdown. Abalokole mwena abasilamu abali mu kisibo. Tubuza ina kuntono nyo, tugene mwidi iranze pasta. Njamu ita mfumyo kapira wakariye kubana asubira na jia kapira wabaja kafumba. Era pasta, biona vena biokole de guanga, biokole de abantu wona, tukwe baza. Era neanziza, neanzige. Tuyanze nyo tuyanze ige hajati nawe tuyanze zo tufisiza okubudde asema kula maka obaka bwe nadala obuli ono omwala kufana nenyo no omwami omulenzi oli agenda kubanga abutuusa wano lunaku olwenkya era tujja kujja na yendowooza obaka bwa abaana aba bato abirenga abutuusa tugenda kubanga ati tuddayo mu nteekateeka za Salt TV ezenjawulo mwebale kutulaba okuvira ddala ku makyo etwatandikidde okubalaga ekibuga bwe kiyimiridde paka katinga bukyagenda maaso notulaba natambudde ne Dennis Kasirye nga bulijjo wamu ne Peter Bunyasi bwe tubeera ku ttiimu ebafefetera ebintu nga bino ate tudingana onaku olw'enkya nga tuleese ebikiira ku bino mubeere bulungi mweraba Happening now. Tutaataaganya mu mpeereza yaffe okukutuusaako ebyakagwawo Happening now. You can protect yourself and help prevent spreading the coronavirus to others if you wash your hands regularly for 20 seconds with soap and water, cover your nose and mouth with a disposable tissue or flexed elbow when you cough or sneeze, avoid close contact with people who are unwell, keep at least 5 feet away, stay home and self-isolate from others in the household if you feel unwell. Disinfect touched objects and areas like doors and phones. Don't touch your eyes, nose or mouth if your hands are not clean. Pray as you follow medical advice. Kampala was the genesis. Taking over the city and the outskirts on 107. Now, covering the whole nation and beyond. Bududa, Palisa, Budadiri, Budaka, Mbale, Sironko, Kusia, Tororo, Bukedea, Butaleja, Chibuga, Chankwanzi, Mitiana, Mubende, Chiwale, Chinjojo, Chegegwa, Chiruhura, Zimbabwe, Rock.